anyone can bring an ABC. Usatandike kutambula chikomando. Kufila cover. Hello. Couch. Newe unisa. Kati chechi kwekwesa bote. Wekweka nze, wekweka lini. Miden, okula chua. Nkula chua, no saku bide simu nekugama anti nzija lero. Ademe, nyo saka mwa, kati waze kula chua. Njagalo soku nga, gweneri nda mwina nkula ganachi. Kula ganachi. Sagala webu zebu ze kauchi. Sagalo nebuli zebuli zeko. Mire, nzende mkule embeze kuchaluku. Mwenzo tuyo kumbuza abantu bangebe mkule embeze ndi nina mkula ganachi. Ndi mkule embeze, buli muntu ate kati ndi ngeje ndi na ingila muu wakobu wafakulo nga sili mkule embeze wababubuka. Ndi mkule embeze wababuka. Ngaba ngama antino mwe ya gara nerinda. Ani. Chela chila kabachi tegila umanyo mkule embeze wababuka. A good leader should be loved for. Yes. Waika na uruzu. Udidono. Katikwe chimanyanti vyo someyo. Bida muze. Naye kauchi n'enkimanya nti mweyagala nerinda. Leka kubuulira omukulembeze tulina muwulirako nnyo bujja. Omukulembeze alina okubeera ng'ayagala abantu. Ebyo ne wobiwulira ku kyalo kuno. Tisagala bikugire naye beerako akaseera katono nnyo ddeyo. Kyokka nze n'obusungu naye ontaddeko kasimayiro. Kasimayiro kadize. Kati olagawa. Kauchi mbadde nkunonya nga njagala laba gwe ngonne kwese kuva we nazze nkunonya sikulaba nkunonya sikula nga simanyi wabuliddewo era mbadde ngamba kankusange nerinda lero mbadde nkulina omumanyi olugambo sagala kakyatusange mbifonga bino asobola tusange ekigambo natusanga tuwadde tulina kye tukolera waneno tusigale watusange anedda tusigale watusange olwaki toyagala atusange sagala asange. Kauchi no sagalo nsiruwalireko. Mpa masiki yangu. Masiki chika usi. Ezuze nina kuwezo masiki yangu. Sima ya kauchi ya gala guadalu. Ocha tegira bulonji. Eno masiki. Katinze ule basaga abantumu basange na abantu. Basaga abansange nyo na abantu. Chicho, rashto ya gala wakusange. Chicho watamanyi. Tebamanyi tebakumanyi. Baine ngambo kwe. Katinze nolaba. Nze nsobola okulaba ekintu ne nkisirikira. Neetula wantu wamu neetuza omumwa. Na ye aina kabineti ya kuchalo kwa. Baino olugambo. Baina zinakuwa abantu bako. Kati ya ulaba kati watu sanga waneno. Atuwa no gamu no mbati na kukuteko. Katika watu sange u. Njagala abantu wana wa chitegele nti mkua gala. Ntituwe ya gala. Njagala wa chitegele. Omanyi ndabi kawesiba deo. Ngopepe ya nerinda yinsonga. Rashto ya gala watu sange. Kati njaga ya linda yenyini ya batu sanga. Linda saga anyina mwese mbeza. Mewa bula kankuwe kukusente. Bagambia siina sente. Sigala uwanu. Na wetu kwa hata. Mbade nzitu wala wabali. Mbade nzitu disente zinene. Mbade njaga ya mkunonya ukuwe sente. Ngononya upe sente. Ngotambla we ukuwezi. Mbende funa kwa hata. Njaga ya nzengina jenda za kere. Tugenda fena kuba nange mbadde nonya gwa. Obadde osoma laavu. Laavu nanyi. Hey, laavu naze nanyinja anti iyo. Nachi bwe tuba tutambula tunsemberera nnyo. Jangu tugende. Nze mbadde kanzire ye. Iyo najolaga nze nonya. Nabadde nonya gwa. Ngawerekera yunga ni akatinze nyambalichi nebya nko kibaye bulunji nyambo fumbo
So engoye ezenkutumye zigenda mbufumbo kati obanga weerekedde yogogenda mbufumboyes ndeseza mbufumbo laba kati era ndabye kati waliwo obuli naye bwaliotera okwambala naye nga mbubukansigale nga mbwambala kati gwosoba obutwala mbufumbo nga lwaki sibutwala y'omwami wange abwagala mwami ajja kugulira bwana ayagala naye ziri ekituufu ze nsinza opaakinga ezigenda ezo ziraba nazaala ezisiriwaka ng'oyoza walemeramu omuze gw'okwegalira naye kikome naye kati zira esigadde era tezijja kuluma nnyo ayiga okwegabira naye fine teke kasone tuddeyo kezo naye mama wamugambye mama namugambye naye naye simanyi nakumanya naye nga nali kale nabimunyonnyoddemu naye muli kye nneebuuza muli redio setolinga nange ula nazeewaka nga kyekindi ku mutwe amba sisita wange ali redio asazeewo asetolinge byanka ndi redi nakisazeewo nasazeewo n'omutima gwange I'm ready because abasajja bangi baagadde I'm not settling so kwono I feel like he's my man I feel him mpula njagala ansetolinge naye for the rest of my life yes no mami yasanyuse yasanyuse era nadde mugambye nti ngina kujja eno nkulabe naako naye by the way neno si waabijjo wadda walungi naye tesa yandetereza omulabi tesa tesa mulabye naye yatubeera eno naye buli kimu I've been staying with her walungi walungi naye I know she's a good person but tewesiga nnyo mikwano kale olaba esigamye nno mukwano mubiye naye olaba kati tugamba ogenzela boyfriend oba ogenze wanazaala oba ogenzewo kale tobaleeta tumuleetayo nnyo mwana gwe mikwano si myangu olaba wakutwalirawo omusajja emikwano si myangu nga si tesa because tesa muntu mulungi tesa akola bintu ebyo byonna abawala bye bakola tasobola tesa mwesiga tekimugyako nti era muwala mu ina just kwegendereza bwegendereza kati kikyo sinza okutya ku tesa kabina mwana aina amabinoli oshuwa nze nakirabye neŋŋamba kati nebawo ne bwana amulabako bulabita yomwana kwavudde ne ku kyebbina kikola kirungi kati kankubuuzeyo Bianca golooza looni bakazi bameka balage mu kibuga balina amabina abeeru munaye naye naasalawo n'alonda nze ng'alaba nze ntuukiridde okubeera mukyalawo kitegeera so netesa gweraliikirira ku mufumbo oyo mwala mufumbo tesa mufumbo kati wali obeera naye ng'ate mufumbo ewuwe wabaawo jjukira wetwabeeranga mu kibuga baawo yalinayo amaka waabeera so nga tesa mbeera naye ng'asasula rent nange nsasulako rent kati ng'avaako n'agende wabaawe kati nebajje netuli ku busezaala ye waliwo enkutute mumaka gaabe mumaka ga sezaalawo so kuno yazimbako ennyumba baawo bamwita zanda yazimbako ennyumba so wetubadde nga tusula nga tusiba eri wasezaala nga tusula eno naye siisa obonyaabonye mu nsi muno wewava eri ng'ennyumba bakugobye nojjo nobeeranembeera infact mundi obadde ng'abeera ku buku bannange elove been playing it cool nga bamanyi sister bambi nga kiwala kirungi nekikkiriza obeere nga sisita waali kuba nkugamba tesa ye mu mikwano mulala bambi she's a sister to me bino ndutandike naani linda oba alimba linda eyandisoose okumanya ebigambo bino eyandisoose nategeera ebintu ekibuulira nanajja akubamirako nze njagala obwo nyinza okukaagala kasenga kirinda roni tamanyi nti yatutte loosi naye nina okumubuusa newe ndi musanga ddi nina omubuusa atwale kandi kandi mulaba engeri gyekitunulamu ekyo byambuto kirina ebirwadde ebirwadde byabo ensi balensiyaga saiti byonna byonna bigwe bambi mu roni watto aaroni bunokitegeera
ekisooka kyali kikazi kyange kyankwana nekyeterekera ekiteeka mu tterekero kiki kyoba kitwala naye ndi mugagga ennaku zino musajja omugagga omulabira ku bakyala kati ekyo nakigaana kati kamire nako gaga ate Linda ajagala bitya bannaye Linda Linda sinzamwesibako kweri nina okunoonya mu nsoko oluwa abantu muteyamaani nga mpulira olumusiiwa bannaaye nemwanga gitandisa okunsiiwa tonye omuntu yennambi mugamba ebigambo bino gambo luno engeri gyelunsiiwamu nyinza lufuna pinkilipusi kino bangambye nakyo kirwadde kipya pinkilipusi kiba kirungi nnyo sirikira bintu n'okunoonya gwendo tandika wesokka odduka pa nina oluwa omuntu yenna kabula dda enkusanze yitawo bukyango nnewala n'okuba leero kyenenda eno bagiyita pebaaka pe wati tonkwatako naawe kiki wekawuki nze nina omusajja sagala musajja nga nsange nawe rani wabitegedde otya wulira ono obimanyi ate kuba wanjogerera essaawa eno yakuvudde dda mu ngalo wesu ebiwebirwadde byonna byolina obisiiga omwana w'abandi wanneekwanira nno ojja kiwulira olina obukakafu nti nakwekwanira wulira ono gwe kati olowooza kati obukakafu mbugjewa nti nomuyagana nze nina empewo ku mutwe guno eno lugambo zirutwalira ne mu bbanga webati omanyi lwaki nkugambye nti nno wawedde dda nkusabayo ekintu kyamu tonsaba nkitegedde kyogera kunsaba ogera kungamba neera nziremu obudde simanyi nkwagale togeza noddamu nonsaba okwagala I don't love you anymore nyamba kandi gwomanyi omukadde omukadde obadde nga mukadde nyamba tonyagalira kufumba omusajja wange mukwagala ate njagala okimanye kunondibwa nazaala wange nazaala wange ani ebyo ebirwadde bitwale mumaka gange lwatabeerako nga ndi mulwadde balensi yagawala balensi waliwo ekirwadde naawe kiringa wanogamba mbuno sirina nviiri nga nziraba ku mutwe buli muze gwobadde okola ngenda gumugamba okuva ku anko kaduuka olidde wafumbirwa mu maka amasezi toddamu ne bwekwata mu maaso nga njogera teeka wano please buli muze anko kaduuka mu maka amasezi embuto bannaayo zunzi ogyemu embuto bukyanga ojja kukyala kuno wakajjamu embuto 16 pregnant munyambeko okulutambuza bambi gyendi naye ndi musajja wakitiibwa mwalema bule mukitegeera nze oba olina okufukamira ng'ombuuza kale kale yimukayimuka ndakunoonya ngeri yakusonyiwa yimuka yimuka wankuba noŋamba kwata embwa nkwata embwa kale yimuka ogenda osonyiyibwa oganye ngenze yimuka kale zinamu ziramu amaganda agakatonda wo zina amaganda gyengenda okubulira tomanyi zina zina amaganda kawuki kino nkikola lwa musajja wange kikolembadde simwagala nkuwa ekiseeso mbireke kona tantalantalantantantanta bamukyaye dda loni yamukyaye dda zina fetuli bayimbi nina tiimu lutaaya ninagwe nali nkoze tiimu lutaaya kalamula okamanyi nga tuyimba tantalantala bakukyaye olekeddawo nze nonkyazinamu nomunanga obusungu bulinnya
jengo mokulinyo okuzina nobusungu okwambuka. Where are you going? Let me look for plan B. Hey, onvuma mu luzungu. Chichi, don't distress that. When you so kaba, Chichi, which man is having a couch in Kumu? When I count, here is them when I count you and I'm your case study. This man counts it and gathers. I can't be it. Tessa, what you say? Give me to Mulungi. Sit here, I'll be into the navy. Beans did a home, said John. Chichi, couch at a jitter one morning. Couch and I'm getting the entry again up in pass. Yatanisan to tumble up, Jack. Ada again, I'm Mugamba with the chin. Katika uchamani. Mbuna mwe kwa nida. Kunde mama. Ya anku paduka. What? Nafundi wa mfamili ya nsezi. Ya anku paduka. Musimani nibi wade. Najemwe, najamwe mbuto. Ah. Evi gambe vijako msaji. Tisanga ubimani. Evi gambe vyongo msaji aligu vide. Nika uchamani. Luliruda wade. Sambile sayo. Chata ankoza mkuba ufuka mbibu. Tula la mavivi. My dear, Fukamiki, we gave the crumb set down. You're not to be born an institute in such a money at that crap walk. This is a Mazina Magando. No Gazilla. You can't have a color on such a one of the men at all. Are you that low? What you so took up the extent? I feel like even to be on the cold. The Sunday one was out. Kauchakumani, that's what it is that getting manga was. But still, it's not a big deal. It is. Simon Sajamania crop worrying. Kauchichakumani, that man. Oh, my rabbit, the Katagana Dugamba Colinda. Utambuli. I tell you, Mondi and Amanga Linda. But to get a collar, what are we going to do? That's my nothing. Yero ni wa muuliza kwa mgena genda di? Ya, na muuliza kwa kukosia kinzo mutani. Kwa ya mkwedenga mbozo lgoi vengendo kwa mbalobandi. Nana mkamba silina. Nana mbana wa kuma ukuba mtionya vina kumbitiwa lgoi. Mgena genda di wa madhani. I think tomorrow. Nange. Nange kama kuyambe na eka uchinga ata mbozo lga. Nakumaro ni nana vinga gayo muka kama nzo kutabi ulibiba. Kuma kawuchi kuno koneja uchi mumanyuja atambu zunga. Machinisho wala vide chidishimu. Bila bitufu. Bila bitufu. Machinisho wala vide chidishimu. Njuali musajja. Ne wankuwa damani kawuchi. Because ne wankuwa dite mani za mani. Zuli mwana wache ama. Samu mani. Echo kubidi. Evi gambo vyo nyo msade ne waba kwa gala hatia. Na uli ya kurabu. Simaya kujamu mbuto. Simaya bichi. Oh, you got the uncle. An example where he has evidence. Linda, I had the video. Because you didn't have imagined a covenant to food, the woolly wild gamble, and come at it to Yagal or two. Which means you need to pray. I swear you need to pray for this. My goodness. Napoli, I miss never naming for Sangida about which. Don't want you to come and think in a musicama. Mira New York, which one in the cook of an eight. So, Catriana Savaco, you have a name called Bulala. To check all an accord and blank ring accord, don't go away. And that was never an invited day. You're just doing this for marriage? Of course, because I love my man. Etchy? Yeah. Margaret. What's right to Chanda? Uncle Lava with a single school of our single season. See you go, Wangi. Doesn't know Andy Caricaricole. Oh, choose it. Anyway, I really thank God for your decision. Yeah, I'm so happy for you. Okay, I'm so very determined about Chinina Mutunga Gagama. Nina Mutunga Gagama. I have good system makeup. Mwana Gustavo had to wait at the Kaka Foundation. You are danger, not Ambulanga. Ntambulanga se. Katiseza alocha mnyumira obasi nikide muli amani. Mpuri langa ya nta mwabari kutu mbira ya lukutu. Angi siluwe.
Wewe utabalwani. Bazanda anganeza na kitu cha mwanga na balumuyira. Nzo sanga nzimbute zange zibate zaagala basaji. He, ngaluliwa. Kati ato basibaagala bonna nti okugira njagala zanda, kati ate nkyuse. Oyagala zanda lwa kuba oludda omulaba. Yagenda safari, naye omusajja wange tadoba yawasaayo eyo omukazi, naye simanyi mukama ansaasire. Naye nja mugumiika, nja mmukusaasire. Kawuki ojja fuluma ttooyi. Ebyomanyiira ojja mmanyira balala ojja gifuluma, sigenda kuva wano nga tofulumye. Fuluma, yitawo wano. Nze Stesa tebammanyira yitawo. Tontunuliza guntu govaayo. Kirira. Yuwaye ngoze ne jogo. Kirira bandagiride nti oli mutoyi fuluma. Fuluma. Onnonye neno jembera. Yitawo, yitawo. Waje oyaffe tebajigala webatyo. Bajigala bakyajigala yitawo. Jigala ojja jigala. Nze ye yani gw'otwalira bwotyo ku mateeka. Ojja kujja. Omukulembeze ne kawukyo tumanyidde ku kyalo kuno otumanyidde otumazeeko emirembe yitawo. Jiveeko toyitawo. Yitawo. Nsobola ozaaza omuntu omwana n'omwana nga. Nja mmukuzaaza yitawo. Saagala otule ku nnyumba z'abandi yitawo. Kiki? Yitawo. Tambula. Tunkola w'otyo linda nawo. Linda nawo kusanga. Nga wansanga kuki? Yitawo. Naye waba kikawuki? Ani gw'okunoggusa bw'otyo? Nga lwaki sikukunoggusa? Onzigya mu kaabuyonjo. Omanyi ky'okoze? Ntunuulira bulungi mu maaso nga nkugamba ebintu bino. Mbolesa bizinesi sirika. Sisobola kukkiriza bizinesi za bubina. Nzonguza obubina gwo. Nabanno weetega. Kawuki, saagala osinikire mannyo. Naye nziramu okuwoninga n'oddamu okutawaanya kandi. Ng'omumalako emirembe. Mbu simanyi ogenda twala ebigambo ewa Roni Kawuki ojja kunfunamu obuzibu. Tolaba nti oli mutabani wa chairman. Nja kuwangulamu agamanyi. Kambuze ekibuuzo, olina omusajja. Okola otya? Tokimanyi nti nno ndi mufumu. Sibawo yani omutuufu. Zanda tomumanyi. Ndi wakunnyonnyola nnyo. Zanda! Agimanyi nti nno sezaalawo. Okategedde. Kawuki nno saagala onsinikire mannyo. Sezaalawo oyo, we mutunuulira nawe ne nkutunuulira, okasitoleka enfuna. Olina obukakafu? Nga lwaki sibulina? Nsobola okuba, nsobola okuba ne enkofiira yange ngitaddewa. Kofiira yange eriwo. Nze nnyabo, wuliriza ebigambo bye. Oba omanyi ki, oba omanyi ki, togenda tuleetako ffe lugezigezi, si ggwe atuulira ku kino ekyalo. Kati nno we njogerera wano, ebyo by'oŋŋamba simanyi soogera, simanyi kandi. Kanaaba B, Party A, etegeddeko amawulire agasooka. Kati Party B, Kanaaba B, Party B, gye nzirako gawa. Kawuki. N'agago, agago kale gaade gakyali mu process. Badde nkyakuwandiikira bbaluwa esobola okugatambuza obulungi. Kawuki, nkiddamu. Kawuki, nkiddamu. Kiddemu. Mutuveeko. Kawuki, twesonyiwe. Owulidde? Oyo linda, leka nkuwe nkuwe amawulire ga kandi. Ng'okyali ku ebyo. Tobingamba, saagala. Kandi yankwana. Olwo n'okola otya? Nze njagala abo. Njagala abo babifuluusi. Saagala yali akusaagisa Kawuki ng'agagamba bw'otyo. Yankwata ekirevu. Otya twesonyiwe. Twesonyiwe. Twesonyiwe mukana akatu. Nawe ozze obadde onkwana. Obadde onkwana. Ago nawo gatambudde dda. Nojja n'onkwana onzigye mu ttooyi. Onkwana. Olwo lw'ongenda sooka luwa linda. Sigenda luwa muntu mulala yenna. Linda. Kikwasibwa kinzigye mu ttooyi. Ekinkazaakaza. Naye linda oba aliwa. Ebintu nga bingi ebituuseewo nga linda taliiwo. Linda aliwa. Oba aliwa. Oba yazungiddewa.